Wabula abo be banneekwesa abo sibalabye. Bulungi maama. Bulungi. Naba maama mukyala Kisenyi. Nyabo. Mukyala Kisenyi. Wanyi muzeeyi. Mbibira akawo mbaddeko ne kyenkugamba. Muzeeyi mbadde mbuuza. Wali ofunye ku bubaka bwange? Muzeeyi ate bubaka ki? Tofunanga muntu yenna akutuusaako bubaka bwange. Sirina bubaka bwonna bwe nali nfunye bwambaga bwa mukolo gwaki. Kati oba kati sijja kunonooza byayita. Naye bagamba nti aye situkidde. Abaganda bagamba titanywa matabangufu. Naye nali natuma omuntu. Nga njagala ontaase. Ate olina buzibu ki? Oli mulwadde muzeeyi ki ekikulu? Kyenkana bulwadde. Bulwadde? Kubanga buli lwe nkutunulako bwenti, omutima nga guntyemuka. Lwaki? Obulamu bwange simanyi ky'obukola. Wamma kyenva nkusanga mukuba nga maaso gali bwe bati bwe bati nga sikutegeera. Olinganga egundi emmese esudde ensoli nga sibitegeererako ddala abantu bakutunuulira nze ngaanyi. Kati maama mbadde nkusaba ekintu eki? Iye muzeeyi. Mbadde nkusaba tute ekyama. Kyama ki muzeeyi? Munnange otwagalane. Twagalane? Muzeeyi bibudde byongamba. Nze ndi feesifulu eri bba wange. Munnange maama oyo feesi akulimba sirina kye nali mugambyeko. Neka togiraba. Tute ekyama ne bwe gunaaba mulundi gumu bwe guti. Muzeeyi bulijjo nkulaba binaye asikusubiramu ebyo bye mazima. Saagala mufune kikoli ofune okyali mwana muto ofune kikoli mu kyabwerere. Muzeeyi kikoli moshi. Mukama yakwata amaku ebirungi byonna n'abibakonnomolako. Ng'ayagala musanyusa abantu be naye kati bw'osiga bw'onteeka mu mbeera ey'okukaaba obukaabi nka nsiga mbeere wano nga nkaaba omusajja omukulu gw'olaba. Muzeeyi tokaaba. Era bulijjo nkutwala nga taata nti mulamba. Kitaawe yali anfaanana. Kati awo ne simutegeererako ddala. Omukwano. Atuta obwongo bwonna. Kadiri maama mukyala Kisenyi saasira busaasizi waakiri tuko nonyimiriza nga byongamba maama saasira munnange muzeeyi ogambye omulundi gumu naye oyina okubaako ng'olina ky'ovaako awo oyogedde bulungi nsali kati nkole ntya maama mbuulira kyoyagala sente sente nga mmeka ogenda kumpa bukadde bubiri maama saategedde nti ŋŋenda kugula kibanja muzeeya maama maama nzikiriza ekibanja ky'okigule naye nzikiriza maama naye nsaliraako ovaako kiko byampankubwe akyo soka otwale zino okakase kindi naye ziri nzikuwa omaze okutuuka ku gundi ku kitebe anti sente mmeka z'ogenda okumpa naakukozeeyo emitwalo ekumi mitwalo kumi nga tezikuladde ekifi ky'enkoko bayi maama mukyala Kisenyi nsaasira munnange nneme kuwogana abantu bajja kubuuza muzeeyi abadde ki osaliddeko ganeno gali ataano newesibalamu kati ataano mayo ja nago jakuleetayo asatu ye nekya tugenda kwesinkanawo tusisinkane okumpi n'ewamwawe ewa kiti omukulu kiti saawa mmeka abazi be mukitundu mukitundu ati baakomao saawa nnya saawa nnya tujja kuba tujja kuba twemaze goga muzeeyi n'ekyaluumu ki esembayo esembayo n'esaagala n'omwakimanye era n'ekya muzeeyi lekera era ogwo gwe guba gusemba gwe guba gusemba toddamu kunyimiriza mu kkubo ate toddamu kuntunuulira bwebati lekera muzeeyi mpulira ababintayo muzeeyi tugenda kwegwa kongenda kujja n'ebikiridde mu nzikiza wasaagala n'omwakimanye era nayingira nga tebamanyi ani ayingire kuba nange nayingirawo nga tewali ategedde muzeeyi beera bandabire mukitundu tewerabira nga weebikiridde togenda kundeetera bizibu nga nakayingira banzingeko omanyi amasanyu gaba gakubuganya oli kugamba nti ndabirawo amalusu gakunkumuka eddagala ndifuje kekamaze nekayingira ekitundu ate bwe natuuka munda nenkalabako nja kkuba ebintu tebikwasika naye mpoloose nange bakuyita kutokota leta ddumo nebibyona bireetaano mbikuute
mukama nime mpira liona nirofu hawana nilivakuwala nisipa nilivakuwala liona nilakuire mkati mbiyo u chatuwala kuruzi chaluno kumi ya wanula mazo kukuta mbono wana alazeo mkutu kaya su kaya su sayanga toja yangu wa I'm going to go to the house. Sandi ze kugamba kuba biba tebikwata kuba doba mujja wange si bwe kino atuse na ngamba nti munnaage kati ndo baako ne kyompa nga sirina kyamuwa n'ebinsobya na ngamba oyagala afe oyagala ng'okukubo lwakuba gwe ne mugamba ekyo sanga kibeewo naye nga tekijja nakwa ne mugamba olina okumpa kyompa nakwata mu nsawo nampa zero na sente zabaze nje bitwala aka Kadinze zeno sende zampa de mtwala tam neze tanze nenzu kuwa mungalo anzi sike mtwala dalo sika mweleza malaya anzi wa malaya nyako sili malaya zeli mfungo odi uchi soko lete kukuba kama yanga baby mu I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.